Okusinza kwa alipota ya saavalizo ebitabo bya gavumenti eraga nti waliwo ensobi ezaakolebwa ekitongole ekivunaanyizibwa ku nsonga z'ebyensimbi mu ggwanga oluvannyuma lw'okufulumya ensimbi eziwera ddala 10,000,000 zigende mu kulira abantu abawera ddala 6 ku nsonga z'ebyettaka naye ng'abamu ku bano baali bampewo. Oluvannyuma lw'ababaka batuula kakiiko ka Palamenti ka Cosase okwetegereza alipoota eno bakizudde nti ku bantu 6 abaali balina okuliyira ku ttaka lino omu yekka ye yali makubo matuufu ng'abalala baali makubo makyamu ate abalala mwana wattu baali bampewo. Onnaku olwaliro akakiiko ka ssetteeserezo kano ka Cosase we kasobodde okusenkanamuuko minisita avunaanyizibwa ku nsonga z'ebyensimbi Matia Kasaija abeeko byalambulula lwaki yafulumya ensimbi ezo awatali kusooka kwetegereza biwandiiko. Ababaka abadde bakulembeddwamu ssentebe w'akakiiko SSENYONYI nkunyingi muwada batadde minisita ono anyonnyole lwaki teyasooka kwetegereza biwandiiko nga tanaba kuteekako mukono gwe. Staff members can mislead you, as you're saying, your technical team can mislead you. We hope you can eventually call them to order, because ultimately when you append your signature, it is you, Honorable Minister. Kasaija mukwanukula ategeezezza nga ddala waliwo ensobi ezaakolebwa era nga ono yawuubisibwa abakozi mu kitongole ky'ebyensimbi. You see the problem, I trust people. I believe people should be doing what they are supposed to do. But what now you have taught me is that I should always be having a question mark. Kino tekimatiza ababaka era ng'ababaka okubadde Nathan Lutungo, Charles Bakabulindi ssaako n'Empindi Bumaali, minisita bongedde kumussa bibuuzo. Annex 1 is of November 30th, 2020. Kasaija mukwewozaako ategeezezza ng'ababaka bwe bamubikudde amaaso era nga mu kiseera kino wakola kyonna ekisoboka okulaba ng'asooka kwetegereza biwandiiko by'abataddeko omukono kireme kuteeka ggwanga mu matigga olw'ensonga nti abaagala okunoga ensimbi mu makubo makyamu balinga abeeyongera okweyongeza mu ggwanga. Wanting to become rich overnight is a very dangerous trend. Akakiiko kano nga tekannaba kusisinkana Kasaija gye buvudde kukasisinkanamu omukyala Betty Kamyanga ono ekayiriso liiso naye nga mu biseera biri yali minisita w'ebyettaka era ng'ono yakinoganya kati ng'okusaba minisita y'ensimbi ensimbi ezimenyeddwa waggulu nga we yasinziira ku bbaluwa okuva omukulembeze w'eggwanga gye yali afulumizza. Kasaija agamba wabula ebbaluwa eno ye tagirabangako. Kati ssentebe w'akakiiko omukulu SSENYONYI ategeezezza nti bandisikirizibwa okuyita omuyali omubalirizi omukulu mu kitongole ekivunaanyizibwa ku ensimbi KAKUNYIZZA abaali ku mwanjo ku by'okufulumya ensimbi ezimenyeddwa waggulu. Muhakanizi yali permanent secretary, yali director wa budget Kenneth Mugambe, bonna tugenda baita awamu ne minisita kubanga weewaawo tunenya minisita era tugenda mujja kalaba. Joseph Seruoza, Kulwa Drip TV.